B2C bali n'omukyala manyidde wanga bamuyita Lumonde Roma bakikugambire gakize bali njagala kuwa bakyogera kale bamuyita Lumonde Lumonde oyinza omuyita emboli Mulusoga otandise olutalo byaddala oba omuwayi yoyo Lumonde mbaniza nate ku show eyakabi nga bulijjo twabagambye bane ba B2C soldiers webali olunaku lwe batuuse dda okuli omukulu Lee Deliver Julio ne Bobby Lash tuyamuko ku mbozi ez'enjawulo mpolampola gwaliko era nga bwobaddeko tuula enyimba empya tujazogera ku maaso awo ezimu brand yazisizaawo magezi nga tanaba kujja ate mu nyimba za B2C zineero empya azobadde olabawo emabega mpolampola Lumonde bigambo so yene ebidiyo omuntu akulaba essaawa oba onkyazizzayo kyenjagala omumanya onkyazizzayo bagabagayo obugenyi bwo kino ekivubuka wamma mbabuuzaako ne bagamba nti musibye muteeka sweti nomwana ati muli bulungi gyosinzire okubanga otumbudeko DSTV kyokola kyaddala gwakola atya mwana ati gwasinga nze Lumonde asinga obugerere newankubadde kitawanya growna na buli muntu andaba kimutawanya omwena nibwe kisinza otutawanya nze kinsumbuyidde ddala Ricky Man yagamba kati oyo mundekere Sekondeko walijjawo obuzibu vaawa gyavaawo walijjawo no ng'owonaatuuka kati gulwakigwe Mr. Lee lwaki gwe Lumonde bino bitegereka ne Lumonde ati endongo yange Lumonde mmere okitegedde Lumonde mmere kati lwaki gwe growna nesinze Lumonde kitwogerako Lumonde kyanjawulo nedasa kubabuzaabuza wafuna emmere n'ogipakeginga n'ogyeyingizamu in branding onoonya ekintu ekiri unique wanoshegedi unique era Lumonde n'osibira mu mmere akoli soko buze kwa kula KBS Lumonde abalabi ba DSTV nange ndi musanyufu nnyo okubate nga nzizeemu twayewayeemu tulabe ekigenda mu maaso tulabe ekiyimiridde ekigenda man ne Lumonde obayeka Lumonde kasosa ka Lumonde oba okoze kyamani ako Julio buza kubatuze abali ba KBS tusanyuse nnyo okuba nga tuli wano eno era mwebali gye mutuusaako engalo naffe essaawa zino gye tuliko gye gino egy'okubaweereza era kati tugituusaako engalo ninawo sweet potato wano ne growna onyeze mu Lumonde kwa kuloga akamonde bale ndonge tambuleta bili abili mwe omukaga bukyanga atandika tulina ennyimba meka sofa okuva mu ba B2C ebbanga lino bili abili mukaga party era abadde n'ebintu obufuzi n'okugula ebyaggwa twatandise twali twagala nnyo gatta bintu ebyo sobola netukiwamu obudde era pesi nebaakwekwaasa wate biri katuli actually nalabako gundi during elections eba mubyofuzi ebibeeredde sinawe mbalabyeko wonna wonna sinanyimwe temwagala gettanira nnyo nga B2C I don't know why litwamulaba ebyobufuzi twabyettanira twabettanira twagenda ne tulonda kyeŋŋamba nga ba artist abalala bonna wabalaba ku bivula ebyenjawulo omulala n'abeera ku side eri abala ne babeera ku side wa n'ensina wonna wenna balaba I don't know oba temwakyembulensinga ebyobufuzi twayagala byengejinanga byabufuzi n'abalonzi era twagenda netulondera bamutulekirako n'abantu abamu teri abatuukirirako baba ku kisawo kya ssente ali ku kya side nti eno ekizibu kyalimu nti ekya side ekyo kyafuuka nsonga era leka tuli mukwogera ku side leka tuli mukwogera ku nsonga but amazima matuufu tuli kuki tulina kyatakinga nga kyabufuzi era byawedde kigambe kati byo byawedde ebyobufuzi sure tulina mukwano gwaffe Luweero yasimbawo era bannaluweero ensonga ezo zikyali mu kooti mulimu ebitatambula bulungi tuli mu bimaliriza bwe binaba biwedde bijja tutuuka nate mu bitegeera. Yes man. Tuliko Mr. Deliver Julio B2C twakomolebwa konsati yaffe last year njagala kikera guno kubanga kutambudeko ebbanga twakola last year guno katusubireko konsati
tuchogereke tunacho okusinga tugenda sanyusa nnyo abawagizi baffe tuyinza oteekayo nga Christmas party nga teri nnyo on that very big magnitude but this year teri nnyo concert nga wagimanyi most likely next year most likely guno omwaka tugenda beera nga tukuba bukubi ndongo kuba guli omwaka twa celebrating 10 years ne tuba music okuva 2022 twakoma okola concert paka 2025 katugenda kukola guno tomanya guli eri because wetaga nokola concert nga you have content gogenda okuba bingi nnyo byali mu concert eyo I think tunaje tuva tukomewo oba No, it's okay. I think bingi byali mu concert eyo ey'omwaka oguwedde 10 years of B2C bangi bacomplaininga ku show yammwe eyo temwawa nnyo ba artist bato bano mukisa kulaba nga bayimba oba ensonga eyo mwagiwulirako ko yabatowako mu matu gammwe kyabayisa kitya Tatuyisirawo bye kikomplaininga no kyengamba nti abaana tebabawa mukisa mwasetinga bisekisinga mbere stage ngene kati nga B2C 10 years of B2C abaana abato baba isuubira chance naye ninye ku stage ennene eyaba B2C bati bammibwa omukisa kituufu but ideally sizimanyi obuzibu bwavaawa ideally ekintu twakyogerako koera kanziremu nkyogereko wano concert bwe mukola concert muba n'abantu abadirectinga concert eyo so producer ya concert eyo effectively yali akiriko nnyo okuba nti ayagala ba B2C ku show bwe betandika kubanga yali agamba we celebrating 10 years of B2C ate bwojjukira sheri endala gye twakola etaali celebration eyo mwaliko bangi abajja ne bakola ki performinga so omulama gwa concert eno gwali celebrating B2C and producer wa show yalabanga ekikola kyakuteeka B2C ku stage era kyeyatuukiriza and okwongerezako ku ekyo nti shows ezaali ziwedde emabega zonna tubadde tujja tukola abantu abo babadde bayimba so guno gwali mwaganywa gwa B2C okusinza ku plan gye twali tulina we were celebrating 10 years man so twali tulina plan ekintu kyonna kyokola nga tekirina plan ebiseera ebisinga tekibaamu nnyo makulu kati twaza plan etugamba nti tugenda yimba B2C n'abayimbi abayimba ne B2C that was the whole plan yes boss I think ndozaze mukinywedde bulungi naye abamu baali bakirabye bulala nti abasajja abaana nabo singa babazikira singa baliwa naye sagalira sounding nze bubi akuba kale kyenjogera kiyinza okuleeta kirekere kiba kibye mayigwe naawe kasitobakaafu obutegedde bulungi nobunyonyoka gwe kootula wano buli lukya nyonyola abantu abo bategeere ekintu ekyo bwe kyali omukozi n'omulabi asobola okuba nga akirabye era nakitegeera akitegedde siyali konsati yaffe yasooka zonna ezibaddewo zibadde kye baagala twakyusizaamu oba producer yakyusaamu ekyo tugenda nakyo tetumanyi kyazaako ate ezo sanga eddako ffe tetujja nayimba tubadde negundi ya corporate tugeze mu parliament bayisambye parliament babituse mwina ekifo mu federation oba mu UNMF mwinamu ekifo ngamwe wabula temwalabikako ku parliament what happened n'ensonga y'okuba nti bireri yayita mujogerako ki ngamwe babituse ku lunaku lwa parliament tetwaliwo twali tulimu olunaku lwe tetwasobererawo naye twali wamu nabo bonna abaaliwo era ensonga eyabatwalayo mu parliament naffe twali tugiwagira era netwebaza mukama ebyavaayo ti copyright olugendo lwa copyright twakola ki twalutandikako which is we are positive about everything yes man at corporate uncle Julio corporate mwenga mwe B2C corporate eno eina kyejjo okugata ku bayimbi kubanga ebigabo bingi bivuddeyo biyitirivu abantu bangi abenjawulo bloggers n'abalala balina ideas ez'enjawulo corporate eno okujja twagirira ebbanga enaagattako ku industry okawukanako n'endowooza y'abantu balala ekisooka copyright kitegeeza bwannannyini kyekitegeeza
ati okusinzi abantu abasinga balina obwannannyini ku bintu byabwe naye kibadde kyasinza okuba ekizibu obwannannyini bali tebufunwamu nga tobufunamu nti gwayiya music gwamuteekamu ssente gwamuteeka buli wamu at the end of the day tokola ki nga toganyirwamu so abayimbi bonna naddala abayogera ku bintu bya copyright bayogere nga bakimanyi nti balina obwannannyini ku bintu byabwe bye balina okufunamu ki essente so wabaawo omulamwa gwonna ogugezaako okubanga gututeeka mu layini y'okubanga tufunamu ssente nga tetuli ku stage nze ndowooza kyandibadde bakyaniriza bulungi nno kiwa omuliro okubanga tukitwala mu maaso okitegedde because ebintu bingi nnyo nnyo bitagenda mu maaso mu butuufu waabyo lwa copyright okitegeera so nze ndowooza mulamwa mulungi nnyo just twetaagamu okuba nga tuli sensitized more naddala abayimbi abatanategeera nsonga eyo okubasomesa n'okubannyonnyola lwaki weetaaga okuba ng'ofuna mu kiyiiye ekyo because tugaggawaza abantu bangi abantu bangi bali mutufunamu ssente naye ng'ate ffe bannannyini ssente tetukola tutya kati naye ate no sinenya nnyo babwakanya because lwobeera mu mbeera nga weetaaga ne bakuleetera ekintu biseera ebisinga oli waba alinayo obusho 3 4 5 ayinza alaba nga kiringa ekikola kitya ekimala kati ajja kubanga ayogera lwakuba nti alowooza kigendamu kalimusalibwako nze ndowooza tukwatagane bukwataganyira nze mbadde ndowooza copyright eno tewali yanigikubye naye nze ndaba yeekubiramuko nina ekibuzo njagala okubuuza gwe mulebera mu matevu nti tivi okulimba lwo ekusasule mu mateeka bwe kirina obba obeera mu mativu kibeerawo ekiti nedda kibeerawo ekiti eno win-win situation tv zikutwala content zimujja out of nowhere temuli kazannyo kemulagaano nga temukasasudde tekaliyo kubanga kalina copyright oba kitegedde mugenda ne musasula obulango bwammwe oba kibateva buli kyonna kyonna ekiyisibwa ku mpewo kubanga nawe musasula okubeera kuki ku mpewo nawe mukisasulira kati nze kyendowooza kiwe tv zino zisasula already zibadde zisasula juli ayogedde n'agamba copyright ebaddewo n'ebintu ebimu bibaddewo naye bwennannyini abantu babulina nga tebabukola ki tebabufuna kubanga tebuli organized tv zino ziraba zisasula license n'ebintu ebirala bingi naye ebintu byezisasula mulimu ebyaffe ebikolebwamu abayimbi naye abantu bemusasula tebatuusa bikomaawo kati mwesawa exactly so there is a lot that nebina okubeera line maybe okulaba nga buli kimu kiri put in the right place ate nno muneewewunye mweraliikiridde nnyo mmwe gweweraliikiridde nnyo naye nekopa erina wekwatako weraliikiridde naye okimanyi tekweraliikirirako kwabwerere n'essaawa zino gw'oli musasula kimanyi nti osasula kati gw'oli ku tv osasula esente revenue gwe gwosasula tumulinako batulina okuba nga tufuna naye tagenda wantu watuufu olwokuba tetulina bwannannyini boda ekoletinga sente zemwongerako tezituuka yo esigadde ekyalo mugenda gikolera mu boda yakyuka nayo UPRS egitwasa okulwanagana nayo ate ate ebintu bikyuse etatukaye the board era the board yali obuzibu ebintu byali self-centered ku bantu kitege yes Mr. Wafula n'abalala naye ebintu bizze ne kati bw'otwala neyoyo akunnyonnyola n'ebitaaliwo mabega ekitaaliwo luli tewaliwo nakunnyonnyola but also neeno nembayimbi mulimu obunafu bungi abantu bangi nnyo abawogera nti twetaaga UPRS esasule nga ate tetulina registered muki UPRS I think kyetulina okubaako ne sawa it's a whole big thing tuli mu kutereeza kyonna muyimbi creator writer tobuli abawriter busanga bayomba zendabye Shina Skies ngakola interviews eziwera nga si mumativu ne mutuufu kubanga ebintu bimubonyabonya alaba wakawa atambula ebintu bitambula talina kyafuna kati time entuufu yeeno era actually ensonga eno buli tuba tugyogerako mbadde ngamba abantu abagizanyira amasoke bagiteeka ebbali bagireke olaba ekintu ekyo nga bwokyogera Mr. Lumonde
ekintu ekyo aiswa kinene okusinga awo kati buli batunda bwogamba buli TV bweneba kunyimambe basasule kine ekifaananyi kyekipaintinga mu bantu ekifu olwedde osasula but si gwe omulamwa gwakutereza nakwalaininga mulimu guno kuvira ddala nga bwojule bwagambye tewali kazannyo kemuteekamu awo Anikete challenge eriwo nti abantu abamu tebalina nnyo okumanyisibwa ku copyright kati omulamwa gwaffe naddala mmwe abatulano bulunaku mwembere nga mumanyi musobole oyongera okusomesa ate era Mr. Lika nkubulira ekintu kimu era waliwo watagenda kutegeeza kituufu okitegeera waliwo watagenda kutegeera si bayimbi ulira ekigambo kino creatives teryakuba copyright naye okusinga ebadde yesigamye nnyo ku bayimbi Uganda enene ne wabawo ekintu ekirala ekipya ekijja wano naye oba tokimanyiko ne bakitandika enkya ne bakireeta wano ekipya era bajja baba wakikuba ebintu bwe bibadde era bakyogera amanyi n'atamanyi kati abantu boogera olw'ensonga ez'enjala oli ayogera kubanga amanyi noba ayogera kubanga yawulidde noba ayogera kubanga ayagala bamanye nti naye amanyi okola ki okwogera abamu balayikisi abamu babiki kyegambye mukya copyright kubanga kitwaliramu abantu bangi si ba blogger si ba dancer si ba creatives buli mwali mu creative industry kimutwalira muso Nteesa ninda katono Bobby Nteesa buli ali mu field making sure tusoka ntukwatanga baby so ketambule betina kiganye tukube eyo kati mbadde nsaba naddala bano ababeera ku muzindalo beekanako mbadde nsaba nnyo n'obuwembwe badde basome musooke mumanyi bebale nnyo olaba gwe wobeera wano nga gwayogedde olina abantu abakufollowinga abakwagala ono abadde akimanyi bwe ddoboozi nayo copyright osoditekako copyright otegeera kati gwe wooyogera eri omuntu obafaaniwo agenda twala kyomugambye kati watwala kyomugambye ekyagenda onyumiza abalala abanayuganda tetusoma nnyo okitegeera mwabayimbi mugenda kiyinza okubasuulamuko wansi kyekyo kyegambye ekituufu kiri nti ekintu ekipya bwe kijja naddala okutereza omulimu mulimu ebyosuula kitegeera naye tekitegeeza nti ekintu bwe kitereera nti kibi so buli muntu abeererwedde weetaaga kutereza otereze lwakuba nti nno kale just okusuula n'okugwa simanyi bantu kye bategeeza naye nze kankubuulireyo omuwala omusajja yayimba akayimba yani oyo gaayo yayimbayo obuyimba bwe obutonotono opaka bamusibye wano okwa teyayongera kugundi ye kiba kinyuma nti bw'oba oyimbye oluyimba lumu nga lusobola okusustaininga bweba system ekola gomanyi nyimba ffe ze twakakuba senga byali bikola system senga tuli basajja bagagga nnyo kyengeza kunyonnyola nti ebyo byemugamba nti lwakuba nti bino byetwogera tubyogeza njala kalimu emmere bino byetwogeza obiraba tubyogeza njala kubanga just tuba twagalayo akawogo ketufuna enkya naye nti omuntu afuna sente enezo industry zemulaba gozakye bannakenya abayimbi babe tebasanga bagudde eddalu byaddala nno byatalimba tebasanga bagudde eddalu kubanga nedda ewaabwe waliyo copyright bateeketeeke fensi yaffe nerima nnyo kweza ensonga nnyo misali ono producer yani omunnakenya Sedo yajja wano tukole naye nnyimba album buli kimu bakituwandiisa buli kimu twakisayininga shares lupapula ku lupapula laba bino byoli ndi mu studio nawe tuli muwandiika nobaako kyoyiya era okiteeka wali ku pepa ne bekabakalaini kama kubuuza ono kino kiri mpozi ng'onakkiriziganya nti giro kino newojja n'okubamu gita gita buli muntu ayinako osegedde
ate that is what creates omuntu okuba nerakiza leyo okubanga obeerawo nekati bino bigambo bingi lwa bwavu ebigambo bingi lwa bwavu bo tukimanyi tubadde baavu naye nebitwandyogedde bwavu mu industry mwe buli bungi naye tutereeze omulimu guno sina kutunuulira bwavu bwokka tutereeze omulimu ate gujja tereera natereera ebya tujja biraba singa ennyonnyonyo kino ekintu guno omusinde kambabuulireko abantu abatamanyi buli creative yenna atamanyi kino ekisinde kyetuliko kikwatako ate yeno time yaffe gye tunokyusizaamu obulamu bwaffe ffenna kubanga kati imagine nti obaddewo oli nga teriiwo nakyofuna nekatugezako gireeta tugiteekewo ate tulabe obona atera okubanguwe kati huwayo kati balimbi banne bemugera banyonnyola batya kuba waliwo abatayitegeera nammwe nagambye bino si bya buli mutegeera tubirekeremu nga bamanyi gwe kankubuuza ekibuuzo bw'ogenda wali eri okukola driving permit ne bakugamba kola kino nekino wakana kuba ogyetaaga wandigambye system eno ng'embonyabonya kangireke naye ebyo tebikola n'ebya music bigenda okukola ate neteeka mulowooza kigambo tteeka kyasaaga etteeka libateeka lyo liri mukujja bakyali mu nyumba mpolampola emboozi badde ya corporate baddeko osobola okufuna ideas n'okumanya okwenjawulo batugambye nti badekapede tegamuseta empitirivu nnyo okusomesa abantu lwagali bamwe miliyoni 3 zasomesaawa abantu corporate zasomesaawa bakikola bazifuna doledi bazimu miliyoni kibala zina bwe zibulira okitegedde emboozi etwongera eri abantu okutegeera kubanga emboozi badde nnene nnyo abantu buli mwayo bira kyasanze nekyayagadde so kifuna kuyamboza bwendowooza zaabwe nga bo ng'abayimbi ku nsonga ezo abuterevu tugera ku bidiyo abwe empya jaribu bidiyo yakolebwa ziga ziga omuntu obadde amufunamu mikisa omena wena olugezigezi yenze mwirako obuzibu gwe lugezigezi olukusumuwa mwagattaki mwagattaki obuzibu avaawo oyo lugezigezi alina lungi lugezigezi okufedera audio limbo olwo baluwandiika bamita Nicola yaluwandiika ne producer muyita DT Ranks yali producinga idea generally yali yaabwe ne bagiguza enoka nagireeta yalutuletera n'atugamba nolimba luliwe luti netulwagala naffe netulukola so it was their idea writers idea nalaga enoka nalwagala naffe nalutuletera netulwagala so kaboze mugatondo nti omuntu oba wanika oluyimba wanikira ba B2C mwe musinzira kukyokkiza oluyimba lw'omuntu oyo kubanga muli abantu basatu kituufu definitely we write so much we are writers music afa omungi ffe tumuwandiise naye writer bw'aba ne idea ennungi etufitting because buli kimu tukiyimba naffe era tugoba nnyingi era tusumbwa abangi abalowooza nti tubasumbwa kuba tetukola nabo naye it's because we are sensitive on what we produce fengaffe era naffe ebisinga Nicola yakimanyi I've collaborated with him so much like ajja n'okola n'akola ekintu kati ennaku zino by the way Nicola is somehow Nico yese final balina engeri bamanyi kati B2C Dr. Brain we've not worked with Dr. Brain tukagamba mwebale abasobola just oli asobola omanya kati nti Julio ibaka tetuyimbidde olweso kutula mu gato za Julio and that's a creative mind kyenokola Bobby alina kuba kino Mr. kino oluusi nekiyitamu netukikwata netukikola kale tusobola kunyonyekana kayimba katerenga Mr. Julio mukwano gwo Shem akutumiddeko nnyo Shem Mwanje simanyi wamwina wenkolagala enjawulokubuuze kushimwanje amwita atya kali kushimwanje ne Mr. Julio omwogerako kyomwana oyo mwina nkwatagana kyo wakola naki akyali wange kyaliwo just kyali wange tomwina mu kibeera tomwina mu mbeera
enkwatagana yona n'enjawulo. Omwana lumo. Nze ndowooza mwagala mbeeko enkwatagana gye mbagamba naye nkwatagana ngibagambye. Mwine engeri gye mwagala mbawe enkwatagana endala. Mugambe kyaliwange ate mwina nkwatagana. Kati yekyaliyo ngijjewo. oyongerako endala kyategeeza. Nze kankuwulire mu industry eno lwakuba nti industry eno eri bweti kati fe abayimbi abaluddemuko ebbanga etuluddemu olina abantu boolaba n'owulira nga bayimba bulungi kati bw'ofuna chance n'obalabako obabuulira ebigambo by'olina obbagamba. Nze abayimbi bangi bakyali bange abapya Laika kyali wange, Shimu kyali wange, waliwo n'omuwala omulala kyali waffe yani Pretty Banks. Naye obasanga obabuulira because you see with women at sometimes tebaba aggressive that much. N'omulanga akayimba kakutte ate n'akavaako n'akola ebintu ebirala. N'omugole n'omubuuzo nti n'omugambo waayo kiki akayimba kakutte ate gwe ebintu obivuddeko okitegeera because oba omulanga ayimba bulungi tewaliwo kintu kyamaanyi. Nzigamba kubeera basajja mmwe kuva gye mwatandikira eri yonna yonna naba ne collaboration ze mukola kisabanga ko mwana muto gwe mwali mukutteko ne mugamba yuko tukoleko collaboration n'omwana omuto. Aroma wo yennyini tuva Aroma wo weffe twamuleeta Aroma wo kubanga lumonde mugende ku B2C Entertainment on all socials za B2C Entertainment buli wamu genda ngo clicking house ulo kusanga akayimba ako yaman era bafani baffe mwebale nyo mwebale dalo tuwagira tuvudde wala ne bafani baffe man kumana nasinga emputu nga tonda singa appreciate you guys lumonde yasinga obachi lumonde mwebale nyo mwebale dalo much love and respect. All right, just tuna mkuru wa Barbara mbuzi zenjawulo naye mubuze nnyo copyright abimanyi nnyo oyo oyo abimanyi nnyo bya copyright. Believe what I say, maluva. Tesili mukodo beka magiva. Emele nina kula kuva. Eya dala ye gwasi ye bintu. Nagako, toba mofera.